Matayi esura 16, olunyiriri olusooka kutuuka ku lusembayo. Abafalisaayo n'abasaddukaayo ne bajja eri Yesu ne bamukema nga bamusaba okulaga akabonero akava mu ggulu. Naye Yesu n'addamu ng'agamba nti, bwe buba akawungeezi mugamba nti bunaaba bulungi kubanga eggulu limyuse. Ku makya mugamba nti wanaabawo omuyaga leero kubanga eggulu limyuse era libindabinda. Mumanyi okunnyonnyola endabika y'eggulu naye temuyinza kwawula bubonero bwa biro. Ab'emirembe gino emibi egy'obwenzi banoonya obubonero naye tebaliweebwa kabonero wabula akabonero ka Yona. Awo n'abaleka n'agenda. Abayigiriza bwe baatuula emitala w'eri baali beerabidde okutwala emigaati. Yesu n'abagamba nti, mulabuke mwekuume ekizimbulukuse ky'Abafalisaayo n'Abasaddukaayo. Bo ne bawakana bokka na bokka nga bagamba nti, kubanga tetuleese migaati. Yesu bwe yamanya kye bagamba n'ababuuza nti, mwe abalina okukkiriza okutono, kiki ekibawakanya mwekka na mwekka olw'okuba temulina migaati? Temunnaba kutegeera so temujjukira emigaati etaano ejja kukusa abantu 5,000 n'ebibbo bwe byali bye mwakuŋŋaanya? Era emigaati 7 ejja kukusa abantu 4,000 n'ebisero bwe byali bye mwakuŋŋaanya? Ekibalobedde ky'okutegeera nti sibagambye lwa migaati. Naye mwekuume ekizimbulukusa ky'Abafalisaayo n'Abasaddukaayo. Ne balyoka bategeera nga tagambye kwekuuma kizimbulukusa kya migaati wabula okwekuuma okuyigiriza kw'Abafalisaayo n'Abasaddukaayo. Awo Yesu bwe yajja ku njuyi z'e Kayisaaliya ekya Filipo n'abuuza abayigirizwa be ng'agamba nti, omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Ne bamuddamu nti, abalala bamuyita Yokaana Omubatiza, abalala nti Eriya, abalala nti Yeremiya oba omu ku bannabbi. Awo ye n'ababuuza nti, naye mwe mumpita mutya? Simoni Petero n'addamu ng'agamba nti, gwe Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yesu n'amuddamu n'amugamba nti, olina omukisa Simoni Bayona, kubanga omubiri n'omusaayi tebyakubikkulira ekyo wabula Kitange ali mu ggulu. Nange nkugamba nti gwe Petero, nze ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno so n'emiryango egy'emagombe terigiyinza. Ndikuwa ebisumuluzo eby'obwakabaka obw'omu ggulu. Kyonna kyonna ky'olisiba ku nsi kirisibwa ne mu ggulu, kyonna kyonna ky'olisumulula ku nsi kirisumululwa ne mu ggulu. Awo n'akuutira abayigirizwa baleme okubuulirako omuntu yenna nti ye Kristo. Okuva ku olwo Yesu n'asookerawo okubuulira abayigirizwa be nti kimugwanira okugenda e Yerusaalemi okubonyaabonyezebwa ennyo abakadde ne bakabona abakulu n'abawandiisi n'okuttibwa n'okulunaku olw'okusatu okuzuukizibwa. Awo Petero n'atwala Yesu ku mabbali n'atanula okumunenya ng'agamba nti, nedda mukama wange, ekyo tekiri kubaako n'akatono. Naye Yesu n'akyuka n'agamba Petero nti, de mabega wange sitaani, oli nkonge gyendi kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu. Awo Yesu n'agamba abayigirizwa be nti, omuntu bw'ayagala okujja emabega wange yeefiirize yekka yeetikke omusaalaba gwe angoberere. Kubanga buli ayagala okulokola obulamu bwe alibubuza na buli alibuza obulamu bwe ku bwange alibulaba. Kubanga omuntu kirimugasa kitya okulya ensi yonna naye ng'afiiriddwa obulamu bwe? Oba omuntu aliwaayo ki okununula obulamu bwe? Kubanga omwana w'omuntu agenda kujjira mu kitiibwa kya Kitaawe ne bamalayika be n'alyoka asasula buli muntu nga bwe yakola. Ddala mbagamba nti waliwo ku baana abayimiridde wano abatalirega kukufa n'akatono okutuusa lwe baliraba omwana w'omuntu ng'ajja mu bwakabaka bwe.